Ngo mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni kyajjaveeyo akubiriza abalimi okutandika okufukirira ennimiro zaabwe n'ebidomola okwewala ekyeya ekizinzeeko ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga kati kiri mu disitulikiti eziwerera ddala na mukaaga. Ministre evunaanyizibwa ku bulimi n'obulunzi mu ggwanga nayo w'ekikkaatiriza nti okufukirira ebirime kye kimu ku bintu ebisatu byegenda okussaako essira okusobola okuyamba abalimi mu ggwanga. Ebintu nga bisatu ebikulu ennyo kati byetugenda okussaako essira, naye ekisooka ku byo kunoonya amazzi agafukirira mu bulimi n'obulunzi oba n'obuvubi. Tubadde tukozesa okufukirira okunene nga bwe mumanyi budget eziwedde mabega singa ozitunuulira obadde muvaamu ssente zigenda okukola irrigation schemes ezikola okutereka amazzi amanene. Okusinziira ku minisita w'ebyobulimi n'obulunzi Vincent Ssempijja, kati bakazimba enzizi eziwerera ddala 12 ezikozesa amaanyi g'enjuba mu bitundu ebikyasinze okukosebwa ekyeya okuyambako abantu mu bitundu bino okufuna amazzi. Tulinawo tekinologi zetufunyeewo, ne tusima ku nzizi eza sola, wakasima enzizi 12 mu disitulikiti ez'enjawulo nga tugezesa, naye era zikoze bulungi yonna. Tulinawo enzizi 6 ezizimbibwa kati, naye era tukyayongera okunoonyereza okulaba nti twawulira ddala nti n'owe miliyoni emu asobola okufukirira, n'owe 500,000 ayinza okufukirira mu magezi ag'okulembeka. Ssempijja ayongeddeko nti abalimi basaanye okwettanira ebigimusa eby'amazzi basobole okukuuma ebirime byabwe nga bigimu. Mbakubiriza okukozesa ebigimusa eby'amazzi okufuuyira ku bimera byabwe, baleme kwesiga nti oba oliawo eneetonye, bagezeeko okukozesa ku bigimusa kati naddala ebyo bifuuyirwa nga by'amazzi bisobole okwanguya ku birime kubanga enkuba si nyingi nnyo. Guno gwe gumu ku mulundi Uganda gw'ekyasinze okukosebwa ekyeya era ng'okuva mu maserengeta, mu mambuka, ebuvanjuba n'ebugwanjuba yonna waliyo ekyeya ekiviiriddeko enjalani amuwadde akatebe era nga kati kireka abangi bakongoka kufa. Basirika Sara, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.